Olaba nze bano abasajja bantamira ddala nnyo wano nga tulina emikolo, bali mu maka asatu ana, be basooka ku layini wano. Nogamba abantu abagagga tebalinamu na sensi essa kitiibwa mu saakalamentu, ng'akimanyidde ddala nti tasaanidde. Ate baagala nnyo okusembera wano, era olaba ffe tubaleka okwata ekikompe ng'ogenda eri mu banaku banno abali eri. Abagagga batuula wano, batuteeka ku bunkenke wano, gundi atuula bwati, gundi aliraana gundi. Nogamba nti ensi, tebamanyi nti ensi byetendereza Katonda abeenyinyala. Nze mbalaba wano nga tulina emikolo, obunkenke bwembeerako wano, ate gundi tewamwanjudde, ate gundi nogamba abantu boyanjula nga bonna Katonda abeenyinyala. Emitima gyabwe gibali wala ne Katonda. Obalaba no ku mikolo, omukungu gundi, omukungu gundi. Obalaba nze saagalira ddala kugoba bantu bange mu kyaki, kubanga mmwe baawano. Ekikumi kyotona mu kereziya gwasoma emisa buli lunaku kyekiyimirizaawo olutikko. Naye bano bajja wano ne basuubiza ebintu, era nze sizinonayo kati. Gundi yatusuubiza 50,000, nze ntambule emmotoka nga nnoonya 50,000, nedda. Ono bw'anaaleeta 100, n'ono n'aleeta 100, naawe n'oleeta 100, n'ekikuŋŋaanya nga tuteekamu ttaala mu lutikko. Bajja ne batukenakenako. No, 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 no. Katonda ensi byetendereza Katonda abeenyinyala. Abantu abasinga emitima gyabwe gibali wala ne Katonda. Bakuusa ne bambala amasuuti wano no. Oh, oh, eh, eh, mukungu gundi. Eh, eh. Tetubeera ku bunkenke wano. Ngamba kakati Yesu tumuveeko, kubanga abakungu batuuse. Ntunula butunuzi wano, ngamba kankole kye nnina okukola. Era omukolo omunene bwe guggwa tuddamu kubalaba. Ate olibalaba nga omusumba azze. Awo nno mubeera nga proud, mwababeera mu kereziya buli lunaku. Yesu wammwe. Ofunayo akadde n'ogenda mu tabernakulo wali mu saakalamentu n'osoma essaala zo. Olala avuga mmotoka n'ensimbi zonna z'atambuliramu ziriko omusaayi gw'abantu. Katonda yeenyinyala, ebikolimo bibaliko. Awo nno twagale nnyo Yesu Kristo, kubanga ffenna ffenna atutegeera mu mbeera zaffe. Saakalamentu lya Ukaristia n'amasakalamentu amalala tugawe ekitiibwa, kubanga Yesu Kristo mw'ayita n'asigala naffe. Ate ffe tulina okukuuma obutiribiri enjigiriza y'Ekereziya, tugibuulire abaana. Ojja n'omwana mu kereziya, fukamira, sinza. Omwana mugamba akataala kali okalaba, kategeeza. Faaza nkulamusizzaako nnyo, era mbadde nsaba mpisewo akagambo kano kussamu ekitiibwa n'omulimu gwonna gw'okola ogw'obwakatonda. Abantu abo abagagga abajja mu odiyensi nga balina abakazi basatu, abantu abo abagagga abatona nusu ebitaano nga balina miliyoni ne miliyoni, abantu abo abagagga ababeera ajja mu misa n'akwata essimu, ali ku ssimu ye, ali ku WhatsApp ye, alina abakazi bataano ne bamusabira ng'afudde. Ensonga eri bw'etyo kubanga ekituuti okuva emmere oyo gy'alya, ate ekituuti nga yeggwe kuba gwali ku alutaali. Ayi Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe, tuwe emmere yaffe eyaaliro. Kati emmere bw'eva ewa Katonda ekkira ku ggwe faaza, ggwe gy'owa bali abakkiriza, ky'ova olaba ggwe ali mu maaso. Kakati emmere eyo bw'eba embi, abantu abo bagenda kubeera babi, kubanga omuntu afuuka ekyo emmere gy'alya ky'eri. Ky'ova olaba abaddugavu b'amaanyi kubanga balya emmere ey'amaanyi, abazungu banafu kubanga balya emmere ennafu. Kati abakristu baba balya emmere, abakatuliki baba balya emmere embi, bagenda kubeera babi mu bikolwa byabwe. Ky'ova olaba nti ettaka ebbi libaza muwogo akaawa. Ttiimu bwe bagikuba tugoba kooki, tetugoba bazannyi, kubanga kooki y'abawa obukodyo obuwangula ttiimu y'omulabe. Era ffe mbulokozi, nze nali mukatuliki ne ndokoka. Ffe mu bulokole omusumba alina abakazi ababiri oba omusumba omwenzi, abantu bonna basumba bagenda mu kkubo limu naye, kubanga Bayibuli egamba nti awo Erayija ne bamuwa emmere n'alya, n'atambulira mu maanyi ga mmere eyo gy'alidde. Omuntu atambulira ku mmere gy'alya. Emmere ey'omwoyo eyita mu kamwa, emmere ey'omubiri eyita mu kamwa, emmere ey'omwoyo eyita mu matu. Kati amatu g'omuntu oyo bwe gajja ne gawulira emmere embi, gagenda kufuuka mabi, kubanga omuntu oyo agenda kutambula mu maanyi g'emmere. Kitegeeza baba n'abakazi basatu, naawe faaza oba olina abaana. Simanyi oba ntegeerekeka. Okulabula Bannayuganda mwenna mulabulwa ku apps ez'enjawulo ezigguddwawo abafere ku mitimbagano egy'enjawulo mwe bayita okufera abantu mbu bawola ssente ssaako n'okutereka nga beeyambisa ekifaananyi kya Hamisi Kiggundu wamu n'erinnya lye. Mutegeezebwa nti Hamisi Kiggundu tawola ssente era talina ssente za muntu yenna z'atereka. Omuntu yenna akugamba nti jangu otereke ssente naffe Hamisi Kiggundu y'atulagidde oba nti Hamisi Kiggundu y'akikola kya bulimba, kya bufere era baagala kubba. Toteekayo ssente zo, beera mwegendereza. Hamisi Kiggundu talina app yonna ewola ssente oba okuzitereka. Buli app yonna gy'olaba ku mutimbagano ng'eriko ekifaananyi kya Hamisi Kiggundu, abo bafere, babbi. Toteekayo ssente zo, bajja kukubbira bwereere. Beera mwegendereza. Mwana mubi azumya nnyina. Bw'aba nga Abakristu balina abakazi basatu nga n'emitima gyabwe giri wala eri Katonda, kitegeeza ne faaza aba n'abakazi basatu ng'alina n'abaana nga n'emitima gye giri n'omutima gwe guli wala nani, kuba tosobola kugaba ky'otalina. Bannayuganda tuba baana ba ggwanga lya Uganda. Omuntu afaanana kitaawe, ky'ova olaba Tobbi ndi mutabani wa Nakijoba, buli kyenkola eky'obusiru nswaza Nakijoba. Era ntera okugamba abantu nti maama wange bw'aba musiru nange ndi musiru, Musumba Sala bw'aba omwenzi nange ndi mwenzi, pasita bw'aba omusiyazi n'endiga zigenda kubeera nsiyazi, pasita bw'aba nga tatambula bulungi na Katonda n'abakkiriza tabagenda tambula bulungi na Katonda. Lwaki? Nti amafuta gava ku mutwe ne gakkirira ku bigere, ekyennyanja kivunda mutwe. Abakristo baba nga balina empisa embi, faaza abuulira oli ali mabega, kuba ne kereziya tegaana mwenge. Abakristo bangi basamize kubanga ne bafaaza balina ebintu ewaabwe. Abakristo benzi kuba ne bafaaza benzi. Ekyo bwe kiri. Embwa ezaalambwa, the land produces its own kind. Tewali muyembe gubalako ffene. Ali ku kituuti, empisa ze tuzirabira mbano, baatendese. Tuwe emmere yaffe eya leero, emmere eyo ekkira ku faaza, ekkira ku musumba. Kino mbadde nsaba tukitegeere, kano nkayisaawo nti bw'otunuulira Abakristu nga beeyisa bubi, ekyo kitegeeza naawe ali ku kituuti oba weeyisa bubi, kubanga gw'obawa emmere gye wafumbye, bwe bafa obutwa tukwata ggwe, kuba ggwe obawadde emmere era ggwe ataafuddeyo kumanya oba erimu obutwa. Mukama abawe omukisa. Nze Dr. T Amale, Status Benz. Kana zo bagamba it's only the word of God ereeta great results mulamu bw'omwana w'omuntu. Bw'eba terina rumu mu mutima gwo, my dear, my sister, my brother, oli mu kaseera kazibu. Kyali kigambo ekyatonda ensi eno, kyali kigambo agala byonna bye tulaba byava mu kigambo, twakolebwa lwa kigambo. We are the product of the word of God. Hallelujah. Twazaalibwa na kigambo, tutambulira mu kigambo. Naye olwaleero kasita word of God ebulwa rumu munda mu bulamu bwo, kubanga weetisse the cares of the world, weeralikira obugagga bw'enkya, weeralikira ani anaakuwasa, weeralikira future n'ebeera etya. Haleluya. Abantu bangi tweralikira n'ebintu bye tutamanyi. Weeralikira Christmas, oba Christmas naalyaki, otandise ogyereka omuguno omwezi. Abantu beeralikira banenga nkuze, emyaka gigenda, ani agenda okumpasa, banenga nduddewo okuzaala, bane abantu mweraliikirira. That's why word of God terina space mu bulamu bwammwe, kubanga mubala. Kyoba olaba tebintu byonna omuntu byafunye ebweru wa word of God tebisobola kuwangaala. Ago mazima genjogera, amasengejje gaba mugulu ku throne. Mirako yonna etavudde mu the word of God, eyo eri fake.